Bakadama bangi mutusukumidde meseji nga mutugamba twogere ku pulezidenti ebigambo byayogedde oba bituufu. Mulimu abatamanyi, simanyi bamwawulidde buwulizi information, abagamba bituufu baguliddewo oba tuwalisiti bokka ebisaawe, oba ne batubuuza ku bya karantiini. Kati z'ensonga ze tugenda okwogerako olwaleero. Pulezidenti bwe yabadde ayogera bye bino ebyabadde ebigambo bye, tugenda na biplaying awo mu maaso nga yakkaatizza n'agamba nti ekisaawe kiggulewo ku balambuzi. So bino bye tubadde tugamba nti tugenda kubeera nga tubuukinga nga tutambula nga bwe twagala, kiyinza okuba nga tekinnasoboka kaakati, kikyaliko lwa nsonga bagguliddewo balambuzi. Jjukira n'emabega awo twabaleeteranga, waliwo abantu abaali bawaka ne tubagamba bainvesita bayingira, era ne tubakubira n'ekifaananyi eky'ennyonyi nga bainvesita bayingira, baalinga bayingira. So kaakati balambuzi bapulayingira amaloboozi ge gennyini, balambuzi be bakkiriza okubeera nga bayingira mu Uganda nga babukinze bubukinzi ticket. Naye bwe babukinga ticket balina okubeera nga babafollowinga ne balema okumikisinga n'abantu ba bulijjo. Ekyo oba kinaasoboka tetumanyi, naye katulinde tulabe engeri gye bagenda okukikolamu. Naye abadde agambye nti ba guards balina okubeera nga bakola nti bajja kumikisinga n'abantu ba bulijjo. Naye ate weewuunya nti bwe bajja okulambula bagenda kusangayo ki? Suubira bagenda kusangayo bantu ba bulijjo abakuuma nga ba game parks, no guide yennyini abeera muntu wa bulijjo mu Uganda. Omuntu oyo wa bulijjo guard era ayina naye famire gy'agenda okumikisinga nayo. So ebintu bikyali complicated nga bw'omujja okubiraba, kuba bw'otwala bw'otandika okwanalyizinga nti batuwalisi bazze tebamikisinga na bantu ba bulijjo, ndaba ekyo tekijja kusoboka bulungi. Lwa nsonga guard yennyini amututte ayina famire amikisinze nabo, gye bagenda okukola okubalaga ebisolo mu game parks era n'abo abantu balina famire, so bajja kumikisinga indirectly n'abantu ba bulijjo. Nayogera ku kintu ekya COVID test nti omuntu bw'oba ovudde ebweru, bino bana ebintu bulijjo bye tugambako. Omuntu bw'oba ovudde ebweru nga bakolako PCR test nti oli COVID-19 negative, tewali nsonga lwaki oli mu karantiini. Bana ekintu kino tukyogeredde ebbanga ki? Twogedde ekintu kino bakadama beekubidde omulanga, twogedde ku kintu kino nti kino ekintu tekyetaagisa. Bw'oba ovudde eri nti bakutestinze nti oli negative, ne bw'onootuuka e Uganda ddala babeera bakutestinze, tosobola kubeera positive. Ovudde ebweru bakutestinze oli negative, ennyonyi bagifuuyidde bakucheekinze ku nnyonyi y'obu temperature, n'otuuka nawe ne Uganda ne bakuspreyinga era ne bakutestinga ne balaba nti oli negative. Nsuubira muntu yali badde waka naye ne bakolako control nga bwe yagambye nti addresses za mamujja zireka. So kirabika tugenda kusigala nga tukyewandiisa ne embassy nga bulijjo bwe tubadde tukola, tubeere nga tuyita mu embassy kufuna ebitukwatako na addresses zaffe ne Uganda address, era nsuubira ne passport bajja kubeera nga bakyazisigaza okubeera nga bakontrolingira ddala abantu abayingira. So bye bino kansooka emplayinge voice note ya president nga bwe yabadde ayogera ku kintu kino, then tugende mu maaso tulabe biki ebisobola okukolebwa na biki ebitasoboka. International airport and land borders will now be open for tourists coming in and going down, provided they tested negative 72 hours before arrival in Uganda, and provided the tour operators ensure that the tourists do not mix with Ugandans. How will this be done? The tourists will be driven straight from the airport to their destinations or to designated transit hotels that are set aside for that purpose. Business delegations should also be handled in the same way by local partners. The returning Ugandans who have got the negative PCR results, PCR the tests, will be allowed to go home. Don't stay in the quarantine, but you go to your home, and the Minister of Health will only get their addresses for follow-up.
Number three, restriction. Ndowooza awo pulezidenti mumuwulidde ng'ayogera ku ngeri ebintu gye bigenda okubeeramu. Bajja kubeera nga bakolako PCR test ennaku ssatu nga tonaba kujja mu Uganda. Satifikeeti ojja kubeera nayo ojja Uganda, ojja genda direct ewammwe. Kati aba hoteri bubakeeredde, twabagamba buli kintu kibeerako entandika n'enkomerero. Nze ngamba sijja kyogerako nnyo nti kiri negative lwa nsonga eno nayo step. Kuba buli kintu kye tubadde tukabirira oba kye tubadde twogerako ennyo nti lwaki omuntu otestinga toyina n'ojja Uganda otestinga toyina ne bakutwala mu karantiini. Kati ndowooza pulezidenti yalabye nga waliwo obuzannyo obukolebwa mu hotels zino, kuba mujjukire nti baadde bagamba hotels ne bateeka abana mu halls, mu kifo kya hoteri nebateeka mu kiyumba ekinene. So kati awo we tukyayimiridde okubeera nga COVID test tezigenda kubeerawo. Kakati awo we twebuuliza, waliwo ennyonyi egenda ogenda nga 23 n'ennyonyi egenda ogenda 26. Tubadde tusaba banaye ebiragiro nga bwe byayise. Omuntu yenna yasasudde ssente za COVID muzimuddize, kuba kati ngamba omunene yayogedde. Kati awo tujja kubeera nti twekwasa nti banaye gavumenti, pulezidenti yagamba nti tetuyina kubeera nga tusasula ssente za karantiini era bagenda kubeera nga batutwala butwazi waka. Wabula ng'ate kati mu kino kye mbasaba, njagala mumanye nti banaye obulwadde gye buli. Bw'oba ova eyo tofeekinga kintu kyonna nti oli negative. Gezaako okulaba ng'okolera ddala testing oli negative, kuba jjukira ogendagenda mu bantu bo. Bw'oba ogenze mu bantu bo, gezaako nawe okulaba ng'oprotecting abantu bo nti ddala mu butuufu nfudde eno nga bantestinze. Temukkiriza kugulirira ku kisaawe n'ogamba nze bwe natuuka ku kisaawe nja kugulirira n'oyitawo, kuba tuwuliddengako stories n'osanga omuntu agamba nze navudde bweru naze direct tewali saagenze mu karantiini. Ekintu kino temukikola. Gezaako okulaba ng'oprotecting a family yo, kuba bw'onoogera mu family yo tomanya. Kubeera tubalabye ng'abaana bagamba ate mu karantiini mulimu bwe baasanze, naye jjukira entestinga eyo ebadde nga teri clear, ng'olaba abaana babajja buzzi ku police ne babajja ku deportation centers ne babatuwala nga tebabatestinze. Abantu babadde nga batestinga be bano abaana babadde nga bali mu bijumba ne bajjira ddala ne babeera nga babatestinga nga babosi baabwe babatwala ne babatestinga. Niwe wabaddewo eno kayoola eyo gye mmanyi nti ne bagenda ku deportation center ne bajja abantu, ne bagenda ku police ne bajja abantu ne ku ma offices ne bajja abantu. So kayoola omwo kyemmanyi mwe mwagenderangamu abaana abalina obulwadde. Naye nga gezaako okulaba nga toyina ngeri yonna gy'ojja n'olema okutestinga. Testinga ne bw'otuuka e Uganda ddamu otestinge omanye nti n'ogendagenda mu famire yo, famire yo ebeere ng'eri safe. Kuba bw'ogenda ne kakutanda ng'olina obulwadde n'obutwalira famire yo, ayi kiyinza okubeera kintu kibi nnyo. Nga omanyi nti n'obukosanya abazeeyi, oyinza okugenda ng'olina muzeeyi wo badde n'omukwatiraawo n'abeera nga ayinza obutabuwona. So togezaako kubeera ng'okola vulugu. Testinga jangu ng'oli tested. Tweyongere okubeera nga tulirejisitalinga ne embassy, kuba nga bw'omuwulidde pulezidenti agambye nti batuwa lisiti bokka be balina okubeera nga bajja ne balima okumikisinga ne bannayuganda. Then kakati ffe abakyajja kati bakadaama sekadaama tweyongere okwewandiisa ne embassy, naye tugezeeko okubeera nga embassy tetugisasula oba tetusasula hotels, kuba eyo oda yennyini pulezidenti yagyogedde, tewali kubeera ng'omuntu odda mu karantiini. Va bweru ne certificate yo ya PR test, genda tuuka Uganda nawo bajja kufuuyira. Waliwo ebima bye baleese babifuuyirawo, bakufuuyira ku kisaawe n'obeera nga ogenda owaka. So tetwagala kuddamu kubeera nga mukaka abaana okusasula ssente za karantiini, kuba ekyo kyavuddewo. Kanziremu mpuleyinge eddoboozi lya pulezidenti ng'ayogera ebintu bino. International airport and land borders will now be open for tourists coming in and going down, provided they tested negative
72 hours before arrival in Uganda, and provided the tour operators ensure that the tourists do not mix with Ugandans. How will this be done? The tourists will be driven straight from the airport to their destinations or to designated transit hotels that are set aside for that purpose. Business delegations should also be handled in the same way by local partners. The returning Ugandans who have got negative PCR results, PCR the tests, will be allowed to go home. Don't stay in the quarantine, but you go to your home, and the Ministry of Health will only get their addresses for follow-up.